Byatandikanga bya kusaaga naye mukwano olutalo ddo buli lusha lweyongera okulinnya mbirina maaso awo bebe kuulu Kingi Saha simanyi gye biggweera sindi ssanyu bannaye kyakoze bba enkoko yo ekikola bwana Arthur Kayima muyina mukwano mu maaso awo ate naye ayongedde okulumya ng'amba ab'e Uganda maama wa Muna mukwano azirise wategedde nti omwana we kati ennaku zino yazze mu kikwasaganya bakazi nenga mugamba mutya munnaye yo omugole agambye zino bye mwasaze saabitegedde omwami yagenda okufa yaleka agambye omwana wange ye musika olowooza biggweerawa munnange ye Hajjati Kuluthumu wadde akyali mugole naye era okukangula eddoboozi kyo tekigaana ebya fullfinger munnaye ne Saalake omutikitooka ajjukira yamuwa ennaku 10 kati ennaku 10 wasigadde ennaku mbale bubazi byo biggweerawa nawo obuntu mbuyina mu maaso awo nenga mugamba muti omwasuuzi mutya kansubire muli bulungi mwebale kwagala buyinzaanishasuvia nabagambye wano omugambo tutokomoka omugambo nenga gubeera kwalaala si gwa bulimba nenga bambi mbasa video mugipereka like era nensaaga yonna mukwano nga tunaa kusubscribe nga mukwano subscribe era onyigende mu notification bell oleme kusobola buli kamu konna kimbeera nteekayo nabagambye wano mpeera ne update zonna buli lunaku ku makya mutuntu kawungeezi mbeera nazo. Happy birthday muwalawe Grace Kali munange leero lwe lunaku lwe yazaalibwako Yesu mabegakawo mwavaayo ne mujja vuna omwana we ne mumugeraageranya n'owaali emambo omwana wa Grace Kali mubi simanyi owaali malungi simanyi owaali anaaba mata biki naye munange ye nga maama Yesu yavaayo n'akangula eddoboozi naye era tebyamulya ye yasigala omwana we akola kyamulaga omukwano era wenjogera olunaku lwa leero birthday ne munne okutandika okumutimba yamutimba ekiro kwegamba era ng'omuzadde omutuufu ate munange ddo olutalo simanyi no ddo gye luggweera Kingi Saha ne bebe kuulu mukwano olutalo lwalinga olw'okusaaga kati maaso ngenda kuteerako ka video ako olabe ezo lodo simanyi gye luggweera ate era ye munnaye emikyala bebe kuulu ziwena agambye Yesu wadde akimanyi nti omwami we serebu omwami we muyimbi omwami we ayinamu kasente musajja mugagga ne munnaye yagambye ye tekimugaana kukola ti ye munnaye naye asaanamu n'abeeramu n'akasente akake era agambye gwe n'omukazi aliyo omukwano ke kaseera kola ki kola va mu by'okugamba nti omwami we ayina ssente kati ngenda kukolekerako ka video kati leero Kingi Saha yasookereza bebe kuulu naawe owulire noddo simanyi gye luggweera naye ze wendo ddukuleetera omusajja essali omwana we byalugaba ate nga nkozezaako kubaagalana sindi ssanyu mukwano yakoledde omwami ka surprise olunaku lw'ekyo gabadde mazaalibwa ga bbaawe ne munnange yamukoledde ka surprise naye kyesitagenda kukulekerayo agabadde agali mu nkuubo oba basosho enyirozi gabadde bayisa badde bagamba nti munaye Sindi alina olubuto mbwe era munaye omwana apapye okumuzzaako ate awo bakozeemu si bulungi omanyi basosho enyirozi muliwo okutokomoka mugambo kozi nange mwangambye ntokomoka omugambo anyway naye munnange kimaze okuzuulibwa munaye n'obanga oli muzibe era osobola okuwunyiriza Sindi ono talina lubuto gamba w'omwetegereza yenna akyali kwali munaye ndowooza bakyakuwuliriza oli bannange amazima gali nti oli omwana akyali muto namwena waakubadde maama ebintu byagalibwa naye naye era abeera ayanguye okuzzaako oli omwana bibyo biri mu sayidi eri okuba nti mugole munaye tekijja mugana kuvayo okangula ku ddoboozi nga waliwo ebitateeredde bulungi oba olwokuba nti yafumbiridde wala era nawe tekigenda mugana kuvaayo kwogera ku mwana we ate gwe yazaala eno gye yasookera munaye Hajjati Kuluthumu oba omugole yakafumbirwa kiraamu singa tukimanyi bulungi nnyo Haji Sheikh Muzatanga wa akyaliwo yagenda okufa nga amaze okulaama nti omwana wa Hajjati Kuluthumu yagenda okuba omusika naye munaye essaawa zino ebintu byakyuse dda bo famire ya Haji Muzata olwategedde nti munaye kati oli amaze okufumbirwa kiraamu ate ng'omwana tebamuggyako obusika bye biri mu sayidi ezeeyo munaye ate ye Arthur Kayima kamunkubeko katono nnyo ate male nkongereyo ne fullfinger ne Saalake bannange muli mutya kansubire nti no muli bulungi ndudde okubawuliza namwe muludde okumpuliza olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo because bulijjo ntera okubeera obwomu mu mmotoka muno naye olunaku olwaleero ninamu omuntu omulala. How you doing? Good morning, good afternoon, good evening. Oh my God, we look amazing, right? Look, oh my gosh. Yes, we do. We're glowing. It's been 2 days, but it feels like a year. Bakkiriza Oluganda balukkiriza naye olusungu nga lungi nnyo tolunsinze. Nkiddemu. Bannange buli muntu yandizzeeko e Bulaaya. Abadde nga bawoza weather bannange kaweather nze nga mpulira kawooma bulala
Abang. From Saudi Arabia to United Kingdom. I'm so happy to be here, Lighton. Yes, I'm happy to have you too. I'm happy to have you too. Hey, I'm happy to have you too. Bano tebamanyi luzungu. Tebalutegeera. Ngamba gwe. Ate nange bansabuliddemu. Kati yogera. Mbadde manyi nti nogenda kugira. Ate bwe nayogera munne n'enkuba embogo yogera. Yogera Oluganda lwe wamanyira. Dwe ndikulu enjogera lwe nkubiramu embogo. Mbuno Oluganda olukubiramu embogo. Nze nga nkuba embogo mu Luganda. Bannange munansonyiwa Oluganda ddyo olutandise okubeera nga lugenda kubeera lwa bitege naye mbadde njagala you bear with me. You what? You bear with me. Oh, okay. Nze banye that you belt with me. You bear with me. Nabagambye ansinza oluzungu. Ansinza oluzungu. Yeah. But I'm really happy that you're here. Zo munange ensonga za fullfinger buli lukya ez'okwewerera okusiba abaana buli lukya zo ziyongera mu maaso. Kati yo mu TikTok asaalako emukwano yamuwa ennaku 10 ng'aggyeyo abaana bano Dr. Sefuko wamu ne MC Chumi. Kankuleko ka video katono mweraba omukama abantu. Feri yeremerera oyo tundusu ali e Dubai. Yatuluka mbabade banonya na kampani yamutwala kumukwata babula yo kamuleke. Kuba tekijja gyali. Watoloka n'okutoloka oli Dubai obologa. Kubanga oyina ebinnya ebiri kungulu oyina yuwendusu. Yuwandusu zonze nfako. Fullfinger nkwagala luzira. Dwetobola abantu byonna. Kwakiriza bukisi mwana ali ku TikTok okudonga avuma Fullfinger yamuyikiriza. Ajja kumbulya essomero lyange we lyali. Bukisi mwana ali kunongola bayisema abantu amaaso. Fullfinger. Bino ebikazi bye biwagaba abaana. Bye basasula mbuno ndabe yiga mugambo yamukwadde emitwalo 7 nakuwadde 5. No yabaddamu asende bwagule gas. Yamuwasende mbwavume. Kati alina wano bolo yenge gweyegase nayo no musajja yabulwe giyite salama levo. Bwe babeera. Mbuza ya kuapretisize nja kubulira era no problem. Nze wendi wano noyo mulinzi. Sina bazi. Totidemu. Nze following a law. Okitegedde. Kato yasona tuka ku level y'omutika era manyi nti omutika ajja kudda bwanno yagenda kudda. Y'omutika. Oyo era asobola kutuuka ku level y'omutike. N'amaanyi ge yayogezanga. Badde mwerabidde. Ono. Ono ye Saarake banga. Ataina na bukoko tasaana kwambala bukoko tamanyi na makeup bwatunula. Ali Dubai wana ayiika minyira. Osobola okutuuka ku level y'omutike. Omutike oba ali wano. Kati what about you? Kuba oyina ebinnya ebyagerekera tundusu. Bagate bwe tebyakugema mannyo. Njagagema. Ensonga yo gyayogeddeko ogiwulidde. Ampadde ennaku 10. No problem. Neeri eri nti gwe wayigiriza abantu. Essomero lyali luddawo. Kuba abantu bo bajja kuwandiika era boogera. Essomero lyali Fullfinger lino eddagala lye bakuwa kati gwe walisiga. No problem. Gwe nalisiga nani? Era biriwa. Era essomero lyaliwa lye walimu. Era nakwata mwana wani mugajja ntuvuma abantu nabeeranga nani? Kalona nyamaze sibira nkona biwulenge. Sina mikwano gy'abawala onda biko n'abawala. Sina bibinja. Sina bikosi bya balenzi nabeeranga nani gye bagamba gye nabayigiriza. Ze sibira nkoko mu bikosi. Sibira nko mbidula siku bandongo sigenda out sinywa mwenge.